Uganda etandise okugezesa eddagala erigema akawuka akarwaza Mukenenya. Nkwaniriza nnyo ku mawulire agabutikidde nze Aidah Nakkazi Boland ne Mebo Mulungi. Tugenda kusooka tugalabe mbufunze tukomawo nago mu bujevu. Bino byebibutikidde. Uganda efunye essuubi bw'etandise okugezesa eddagala erigema akawuka ka Mukenenya. Olunaku lwajjo twatandise okugezesa vaccine ya HIV HIV ku stage gye tuyita kumpi esembayo. Abakugumbya obulamu bakoze akuuma akagenda okwanguya okebera abalina COVID kakumala eddakiika 10. Kiraga nti tugenda kozesa rapid test kits nga zino zisobola okuwa results wakati w'eddakiika 10. Gavumenti ewaddeyo obuwumbi 25 okukola omuggamayanja. Was completed, the procurement was done, and we have today brought to you a contractor who is very competent. Omujjuzo ku First Technologies gweyongedde, abaagala pamiti bakukkuluma. Naye kati ssaawa zino ffenna tujja wano omujjuzo mungi nnyo, lugendo luwanvu tukozesa ssente nnyingi. Nga Uganda ekonokkiriza okuweza emyaka 4 ng'erwanyisa obulwadde obwa siriimu. Wazzeewo essuubi oluvannyuma lwa Uganda Virus Research Institute entebe okutandika okugezesa eddagala erigema obulwadde buno. Enteekateeka eno ewumiddwamu omutwe Dr. Ponsiano Kalebo. Abasawo okuva mu Uganda Virus Research Institute tebibalazisa nnyo oluvannyuma lw'okukulemberamu ka boogesa eddagala erigenda okuyamba okuwonya obulwadde bwa Mukenenya mu nsi yonna. Abakulemberamu ku Uganda Virus Research Institute Professor Dr. Ponsiano Kalebo entebe bategeeza nti bali mu kugezesa eddagala ly'okugema wamu ly'okumira era abatulu 16 mu nsi yonna bye bavudde okugezesebwa kyokka mu Uganda bali bina. Nti olunaku lwajjo twatandise okugezesa vaccine ya HIV ya HIV ku stage gye tuyita kumpi esembayo. Tugezesa vaccine naye era tugezesa ne gye bayita oral prep okulaba oba olinga amiza akakerenda buli lunaku. Tulina amalagala 2 erimu baliyita Truvada eddala bayita Discover gye bajja okutwala abantu tulabe oba ddala ddagala amalagala gombi gasobola okuziyiza. Ono ategeeza nti amawanga okuli Tanzania, Mozambique, South Africa ge mawanga gali mu nteekateeka nenga Uganda yekulembedde ku mawanga 4. Era ebintu ffe wano mu virus research ffe tukulira data yenna anaaveeyo ne mu laboratory tugenda kukola ebintu bingi nga tufuna ne sample ezijja okuva mu nsi endala. Eno vaccine eziiza kufuna eziiza tegenda mu abo abayina naye abatalina eziiza. Tugenda kugigezesa mu bantu bonna nga batwalidde awamu 1,668. Asembyeyo ng'agamba nti singa eddagala lirikola bulungi bakutandika okulikuba abantu. Wabaddewo okugezesa kungi okubadde mu Uganda muno okwa vaccines endala naye nga kubadde kutono ze tuyita phase 1 ne phase ey'okubiri naye eno phase ezisembayo singa vaccine eno eba ekola kitegeeza ekiddako kwe kugikozesa mu bantu. Dr. Eugene Lusagiro mukugumu kunoonyereza mu UVRA yategeeza nti omulimu gw'okunoonyereza gwakumalirizibwa mu mwaka gwa 2023 mu mwezi ogwokusatu. Genda kukola okutuusa mu 2023 mu mwezi ogwa March. Bwe tunaba tufunyeemu obuzibu wakati awo naddala kulw'okuba ensonga ya COVID kati nga bwatutawaanya tuyinza okuddamu ne tutuula ne twongeramu katono naye side effects ze tusuubira mu gana amalagala ge tugenda okugezesa mulimu okulumizibwa omutwe, mulimu okuwulira nga olumizibwamu mu lubuto katono, okufuna okuba nga oli mukoowukoowu. Godfrey Sempija yakusakidde Guleno Rwabukere TV. Mu bufo bwe bumu Ministry y'ebyobulamu mu ggwanga etegeeza nga bannassaayansi bakuno bwe basobodde okuzuula obumu obusobola okuzuula obulwadde obwa COVID-19 mu ddakiika 10 zokka. Bino bituukiddwako mu lukuŋŋaana olw'abannamawulire olutuuziddwa ku Hotel ya Skies wane Naggulo.
welutuukidde olwaliro ng'abantu abasoba mu bukadde 7 okweddola ensi ne bakwatibwa olwa COVID-19 nga basoba mu kakadde akalamba be bakafa mu Uganda. Abantu abasoba 28,000 be bakwatiddwa obulwadde buno so nga bakafa obulwadde buno basoba mu 22. Leero minisitiri w'obulamu esinzira bulufunira bulamu lwetabiddwamu abakugu olubadde ku mutimbagano ogwa Zoom Skies Hotel nagulu kubakanya ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okwongera okufugaza obulwadde ba COVID-19. Dr. Susan Nabadde okuva mu National Health Laboratory and Diagnostic Services ategeeza ng'ekitundu kivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna ng'ekyakkiriza ebyava mu kunoonyeza bannasayansi bakuno ku byuma byavumbula okukebera obulwadde wa COVID-19 ebimanyiddwa nga RDT antigen. If you are symptomatic and you fit the test definition, we shall test you with an RDT. If you test positive, we still have to confirm you with a PCR in the beginning phases of the implementation. Ategeeza nti ebyuma bino ebyavumbuddwa bisobola okukebera COVID-19 mu dakiika 10 zokka nga kino kyakuyambako mu kafubo wa gavumenti mu kulwanyisa COVID-19. Kiraga nti tugenda kukozesa rapid test kits nga zino zisobola okuwa results mu wakati w'eddakiika 10 n'eddakiika 3. Basuubira okutandika okukozesa ku ntandikwa y'omwaka ogujja nga bakusinga kukebera balina obulwadde bwa COVID-19 era nannyonnyola n'enjawulo y'ebyuma bino mboogerezegana n'ebyo bibadde bikozesebwa okukebera abalwadde. We are mainly targeting testing the RDTs in patients that are presenting with symptoms, knowing from the previous studies that symptoms tend to coincide with the high viremia, and we know that the RDTs are going to perform relatively better. Dr. Isaac Siwanyana mukumu kunoonyeza mu laboratory annyonnyodde engeri ebyuma bino ebyavumbuddwa gye bikolamu n'engeri gye basobodde okusula sayansi ono. It detects the proteins that form the envelope of the virus. So the virus is made up of the nucleic material, which is enveloped by the proteins. So this antigen detects the antigens, the proteins of the virus. And how it does it is that the kids have antibodies to the antigen. So when you run the sample over it and it has the antigen, the antibodies will capture the antigen at that point. Tugwedeko n'abasawo ab'enjawulo abali mu lukungaana luno ne bategeeza ng'ebituukiddwa ku bannasayansi bakuno kyabyafaayo mu kafubo eggwanga okulwanyisa COVID-19. Bakubiriza bannayuganda okwongera okwekuuma obulwadde buno kubanga bwabulabira butira ddala. Njozaayo z'eggwanga kino kituukiddwako olunaku olwaleero naye okuba kituuse ku kino ate tekijjaawo mbeera ndala y'okubeera nga twetangira obulwadde buno bwa COVID-19. Dambatadeewo yakusakidde Gulien ku Lwabukedde TV. Ebyo nga tubitadde ku mabbali. Ssentebe wa disitulikiti y'Ewakiso Matiya Lwanga bwanika akiguddeko abatuuze b'e Masuuliita bwe bamutabukidde mu kutongoza okuzimba omugga gw'amayanja ku luguudo oluvaayo e Kakiri okudda e Masuuliita. Bano bamulangidde nga bw'atalina kyabakoledde mu myaka 10 gy'amaze mu bukulembeze. Oluvannyuma lw'omugga amayanja okumala ekiseera nga gubomoka abatuuze b'e Masuuliita babadde beeraliikirivu buli nkuba lwetonya nga lwe gusembeeyo okubomoka gwatta abantu. Olwaleero ekitongole kya UNRA wamu n'abakulembeze ba disitulikiti eno bakedde ku mugga guno okulaba nga batongoza okugukola nga gugenda kumalawo obuwumbi 25 era nga gwakolebwa mu myezi 15. The design was completed, the procurement was done, and we have today brought to you a contractor who is very competent. Sente njagala bakakasa nandyagadde nnyo okulaba ng'abatuuze b'e Masuuliita babeera abamu ku bakozi abagenda okukola wano. Meeya w'ekitundu kino Moses Mayanja olumuwadde omuzindaalo n'ategeeza abatuuze Pulezidenti Museveni bwe yabajjukidde kuba babadde nga balaajana okubakolera oluguudo luno ate wali ayamba. Ategeeza leero si bulungi yokka era naga n'atukakasa okukola Masuuliita tufuddeyo nnyo ku balonzi waffe n'oluguudo luno lugenda kukolebwa. Kyokka asabye abakulira ekitongole ky'enguudo obutabawuddiisa ku luno kubanga emirundi mingi baze balaga nti bagenda kukola oluguudo luno kyokka ne bakoma mu bigambo. Contract ne bwebutyabuza ne mugamba mukyanoonya abakozi mukyanoonya mobilization y'ebyuma mpaka sante ebyuma byammwe mubirina leero. Complete the project on time and within the cost.
and it's also a company policy to employ local people. Wabula Mayanja akukulumidde ssentebe Matya Luwanga Bwanika okuvangayo mu biseera by'okunoonya akalulu kyokka nga mu biseera mwe bamwetaagira tebamulabako. Era kyekyanzizeeyo okulaba ng'akulembera disitulikiti emaze emyaka 2 n'okusoba nga tebatufaako ng'atufuna ssentebe abaddewo emyaka gyonna nga tatufaako. Ye minisita omubeezi ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Seninde asabye abatuuze okwosa obulungi oluguudo luno basobole okwekulaakulanya kubanga omugga ogubadde gubasumbuwa gukoleddwa. N'olwekyo bannamakuuliita eno yessaawa naffe tusobole okubeerako ng'ab'e Kampala. Wakati mu kwogera kwe ssentebe wa disitulikiti Matya Luwanga Bwanika watuukidde era wana abatuuze ne batandikirawo okumugoba nga bwe bamulangira nti talina kyabakoledde. Kyokka Bwanika olukutta akazindaalo n'asiima minisita Dennis Galabuzi okufaayo okukolera abantu be era wano amusabye okwongera okubasakira. Tusaba minisita Mwami Galabuzi asobole okwongera okulompinga okulaba nti oluguudo luno okuva Babatuuze basiimye pulezidenti ne minisita waabwe Galabuzi olw'okubakolera omugga guno kubanga babadde batya nti obudde bwonna guddamu okugwamu. Omugga guno gwatusabye gwatutya n'abantu baffe, amazzi gaali mangi nnyo. Baza ne gavumenti ya pulezidenti Museveni okuba nti esobodde okutujjukira. Bagenda kuteekawo bridge egenda okuyamba abantu b'e Masuliita n'abantu b'e Kachiri. William Mutyaba ne Kizawire be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Omujuzo ogw'abantu gweyongedde ku kitebe kya kampuni eya Face Technologies evunaanyizibwa ku kugaba pamiti mu ggwanga ekyambogo olw'obungi bw'abagoba b'ebidduka okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okweyiwa mu kifo kimu kyokka mu kiseera kino okufuna pamiti zaabwe saako okuzza obujja ezezaggwako. Genda kuza mwezi musanvu omwezi guno minisitule y'entambula yaddamu okugula ofiisi ya Face Technology ekyambogo okuddamu okuba na Uganda Permit olulala wiiki namba nga bagaddewo kyava ku kontrakiti ya kampuni eno okuggwako nga lumu omwezi guno. Ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwa Desemba rather gwa Novemba contract bwe yagwereddeko kati nga contract omupya alina okutandika ng'olunaku 1 December 2020. Contract ya kampuni yayongezebwa emyezi emirala 3 mu maaso ga gavumenti bw'eteekateeka okuddiza omulimu guno mu kitongole kyali kya Uganda Security Printing Company. Ofiisi zonna eziri mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo zaggala olw'okweteekateeka ng'abeetaaga pamiti bonna balina okujja ekyambogo mu kiseera kino. Nti abeetaaga pamiti bajje wano e Kampala ekyambogo ku Face Technologies ku offices zaabwe headquarters zaabwe we ziri zitubadde tufunira pamiti bulijjo. Embeera endireesebwa omujuzo ku ofiisi ekyambogo olw'obungi bw'abantu abazze okufuna n'okuzza obujja pamiti zaabwe okuva mu bitundu byonna eby'eggwanga. Watuukidde mu kifo kino nga bangi ku bantu basiimye ennyiriri empanvu ddala nga leero maze bateekawo zonna zijjudde. Abasirikale abakuuma ekifo kino badde bakola ekisoboka okulaba nga amateeka ga COVID-19 gagobererwa omuli okunaba mu ngalo okukebera ebbugumu okwambala masiki n'okwewa amabanga. Munda wagabirwa pamiti abakozi nabo balabisinga bakola ekisoboka okola ku bantu bonna mu bwangu nga bagoberera enkola ey'omuntu asoosewo yakolebwako. Embeera tusanyusiza okuba bidduka abazze mu kifo kino naddala abava mu disitulikiti ezisudde Kampala okuli Busia, Mityana na Arua, Masaka n'ebirala bitwogeddeko nabo. Naye kati ssaawa zino ffenna tujja wano omujjuzo mungi nnyo. Lugendo luwanvu tukozesa ssente nnyingi. Kiba kitegeeza nti olwaleero bwe nnemererwa kubanga era waliwo ne kafyu mba nina okusula mu Kampala n'enkeera nkeere. So kati enkeera bwe mba nkedde nnyo mba nsobola okugifuna. Bano beemulugunyiza olwa gavumenti obutakola kweteekateeka kumala ku nsonga gye yali emanyi okulungisaako n'obutalabula bantu kimala beeteeketeeke. Bategeeza nti batadde mu ssente nnyingi ddala okuva gye babeera okujja e Kampala bakolebweko ssaako n'ebisale by'ebisolo basula bye bateetekedde basobole okukeera. Ntungamo district kati tuyita mu bintu bingi kubanga nkozesa transport mungi okuva Ntungamo mpaka wano na sente transport bamwongeza
kwate kuva ntunga mukutugdayo eri nikozesa mitwaro 15 kati ntuka wano abantu banji bayitirivu sibaho nakuramba turide orusi kati mbanyi nokusurawo ngatere ngasifunye kyenjagara bankorere Gabalo olugero lugamba nti amaziga g'ente essanyira amalembo wala abavubuka bakufudde omugano wabweru wa geeti okoza mpamiti zaabo abaagala kawevuba okwogerako n'omu examinati b'entambula agudde butakabula gye bavudde kuyategeeza nge bali mu kukola ekisoboka okunoogera ekizibu kino eddagala era nga mu bbanga ly'emyezi 3 buli kimu kijja kuba kiwedde. Adrian Bali Wanika yakusakidde eggulu eno Bwawukere TV. Webale nnyo Adrian Bali. Bwanika kitundu kisooka ekyamawulire agabutikidde tukyagayina mbunje tugenda kusooka tuwumulemuko tukomawo. Abakulembeze ba taxi beeyogeredde mu kulambula bannabo abatatuukiriza bisaanyizo bya COVID-19. babikola mu bukyamu banyi b'amateeka tusaba gavumenti tukwatira byalo ono era yabatapano yegalo bakunoonya. Are you looking for land with access to water, electricity and social amenities? Look no further. Zion Estates has got the biggest, most secure and well-planned estates in Uganda. We offer flexible payment terms on all our plots. So why keep renting? Find us at Zion Building 2nd floor, Chibuye, Entebbe Road, or our branches in Boise.